Hello everyone, good afternoon, good evening. Yeah, good morning, how are you? Zena rongo na rubare nga sinzida nukulisa zichuwa mirembe, ebuga basese. Okuba weleza era mbabuza konti mulimtia basebo ni banyabo, mje baliko jonaje mtusa kengalo. Mwebale butakole ebyo betabasubira kola, mwebale kwe kumanga mulibantu bagunjifu, abo abakulu. Betuwa ekitiibwa bannange mbasasira embeera y'ensi nkakali kati era ffenna ekyo tukiraba bwe ntyo ne mbasabira bannange tonza abasaasire abaseeko omukono gw'ogw'ekisa abatunuzeeko eriiso lye ery'ekisa abawe ebyo bye mwetaaga bakuume era abaagalize ebirungi. Nazi kuno ebintu bingi bikolebwa abantu okukuuma n'okutereeza obulamu bwabwe era n'okubutambuza nga bwe babwagala. Abantu nga bali mu bulamu buno bwe tutambuliramu kati bakola ebintu bingi era nga mu byo ekisinga okuba nga kyewuunyisa y'engeri gye batereezaamu empewo ensi yaabwe ey'emyoyo. Abantu bagenda ne batereeza amaka gaabwe. Abamu kuba kuwanga maka, abalala kuba kuwummuza mpewo, kwegamba buli omu ayina engeri gy'akolamu naye nga eba ya njawulo. Omuntu asobola okubaako empewo ezimubanja okuzimbira ennyumba naye nakkaanya nazo. Nagamba bakama bange okuzimba ennyumba kigenda kkaluba. Kiri ekyalo kyewaffe ne bamala balaba nga ntaddewo kasubi lutalo lwereere. Mbasaba bakama bange mundagewo enkola endala. Lwe bamugamba kale tusimbirewo omuti omukookoowe oguteereko n'omulamula. Eyo omukulu ajja kukkiranga mu muti ogwo naffe abala tujja kubeerawo awo. Kale bw'atyo ng'agenda ng'asimba omukookoowe ogwo ng'agusimbirako n'omulamula ogwo ng'era alamirizaawo bajjajja be bajjajja nsaba muwummulirenga wano mukkirenga wano era nange muzzukulu wammwe bwe nnaabanga njagala okwogera nammwe nja kujjanga nfukamire wano ayi bakama bange. Kale nsaba musinziirenga wano munkolere byenjagala munkuume nze n'abaana bange n'ewaka waffe ayi bakama bange. Ng'asimba mukookoowe amala ng'aleeta kiriga ng'akisiba ku mukookoowe. Munnange endiga ebadde emu ng'endiga zizaala nga zaala nga zibaawo ng'emirembe gibaawo ng'abaana bakula ng'abaana basoma. Wamma ggwe ng'amaka gakulaakulana zaali endiga nga zifuuka nte nga kifuuka kisibo nga waka wonna wamma ggwe nga weeyagaza. Abandi baba bweyamu. Naye bakama bange kangira mbasimbira omulamula guno. Bwe ndiba nfunye obusobozi ndibazimbira ennyumba. Ng'asimba mulamula. Omulamula gubeera waka nga gukula nga gusaakaatira nga gusaakaatira nga gusaakaatira. Abantu abalina ebintu nga bino baba basanyufu era nga bakkakkamu. Bazaala abaana era abaana ne bakulira mu ssanyu. Bakola buli bye bakola nga birama kubanga babeera wakati mu kukkaanya ne bajjajjaabwe. Obuzibu buvaawa ku bintu nga bino. Olw'okuba taata avuddewo oba jajja n'olwekyo ogwo muti mulina okugusaanyaawo. Si mu ngeri embi wazira mulinamu ekirowoozo nti omuti ogwo guliko ekitali kituufu. Alajukira kati ye teyabagamba ye yakola bibye
Olusikale nnyo omukyala yabimanyako naye takyaliwo. Kati ate naye yabikola teyabannyonnyola. Omuti mukuze mugulaba waka temugufaako wazira okugutunuulira n'olaba nga gulabika gulimu ekitali kituufu. Ojjukira taata yagendangawo n'atuulawokko n'asomerawo akatabo. Yamanyi naye kati nga bwavuddewo kati nze ng'omusikazze nange nina kukola byange. Kati guno omuti nze ndaba gusobola okuvaamu embaawo. Wama teguvaamu mbaawo nga mutuula ng'abooluganda nga mugamba kakati mumanyi tusooke tugabane. Nanga nga titunnagaba nagwo guno omuti gusooke guveewo tugusalemu enku. Twagubazeebazeemu nga gusobola okuvaamu fuso nga ssatu ez'enku. Nti ye. Bazitwamu ssente mmeka nga nazo muzibalirira. Ezo zo nga musooka muzifuna. Kaakati mutandika okwekubira amasimu owaaye. Tukoze tutya? Kubanga kati nze ekitundu kyange kye nagabanye nze mbadde njagala kukitunda. Jjukira bwe bwasimbibwa omulamula guli taata gwe yaweeramu obweyamu. Ekitundu kyange njagala kukitunda. Kakkana ng'omulamula gwa bannammwe mugusaaye. Kale ekivaamu bwe butabanguko obusangibwa awaka. Ng'awaka awali aw'ekitiibwa, awaka awali awalungi okukamala watandise okuseebengerera olw'okuba nga musaanyizzaawo ekintu ekyali kyateekebwawo mmwe kye mutaasobola kumanya ate ne mwanguwa okukisaanyaawo olw'okuba nti temukitegeera. Ne mutandika okufuna ebizibu. Lubaale yali yasirika ng'asituka okukakana nga muzze mu ssenga vudde mu ngazzeemu olwo ennaku yonna gye mutaalaba nga mukula ebyolekedde. Ekisingako kyalibadde nti totawaana kwonoona kintu ky'otaakola. Ebintu by'osanzeewo bikuume butiribiri. Toyonoona wabula yongerezaako bwongereza. Ebintu bino bye tusanga bajjajjaffe bakoze bayita mu bugubi okubikola. Ate nga bwe mumanyi nti buli mulembe gusiŋŋana. Abaasamira lubaale ku mutendera gwa bajjajjaffe ate bwe baba nga baamusamira ne bamutereeza essaawa eno kye ky'obugagga kye balina. Kubanga ate abaagala omusamira ku mulembe gwaffe ate nabo basanze obuzibu obwabwe. Kye kigambisa nti ky'osanzeewo tokyonoona wazira yongerezaako buki bwongereza. Kyalibadde nti ku mirembe gye musanzeewo mwongerezaako bwongereza so si ate kwonoona ekyo kye musanzeewo olw'okubanga temukitegeera. Ate nammwe abazadde newankubadde muswala kubanga kati gwe wamala okuwa obweyamo n'osimba omukooko weggwo n'ogenda mu kyaki n'obeera mukkiriza nnyo. Kati abaana bakuze oteekeddwa okubabuulira ekiri mu mukooko ogwo naye olw'okuba okuza obagamba Yesu yasinga temuvanga mu ddiini kati owulira oswala okubagamba nti omukooko ogwo wawummulizaamu bajjajjaabo. Owulira oswala okubagamba nti kirundi oyo temumukwatangako. Owulira oswala okubagamba nti bannanga omuvulo ogwo mwe nateeka ebyange byonna. Kaakati bw'otyo n'osalawo ofe kisirise okukakana ng'abaana buli kimu bagenda kukyonoona. Abaana babuulire. Abaana babuulire kubanga ebintu nga bino nga bivuddewo tebizzikawo. Ne bw'okizzaawo tekibanga ky'oyo eyakiteekawo. Bino mubirabye. Tulina ebifo bye tuzimba kati nga tuli mu myaka tuzimba ekintu kye kimu ekyo. Lwaki?
kubanga tetumanyi eyasooka yakikola atya. Kakati bwe tuba tetumanyi eyasooka yakikola atya ne kyononebwa, kiba kitegeeza ggwe ayagala okukizzaawo. Togenda kuzzaawo kiri oli kye yali yateekawo, ogenda kuteekawo kikyo. Egyo giba mikolo. Emikolo emiyitirivu, emikolo egirimu okwewaayo. Olwo oba oteekawo ng'oteekawo naawe kikyo. Kubanga kiri tosobola kukizzaawo. Tosobola kuleeta mikono giri egyasooka okukola ekintu ekyo ne gikola. Tosobola kutuukiriza bulombolombo buli. Okusinziira ne ku mirembe na buli kimu tosobola. Kiba kitegeeza nti kati ogenda kukola kikyo. Kati mukole ekikyo naawe olina okuyita mu mbeera zo, ofune amaanyi n'obuyinza bwo obukusobozesa okukola ate ekyo ky'okoze. Oteekeddwa okukikola. Bw'otokikola oba tosobola. Kwe kulaba nga ebintu ebimu bigaana. Bigaana okuggwa ne babikola nga tebiggwa. Kubanga kye baagala okuzzaawo tebakimanyi. Ate nga ne basalawo bakole ekipya era nakyo tebakimanyi. Ate ne bwabaayo omumanyi ate era tebamumanyi. Muwulidde? Kale mu mbeera eno tulina okuba abeegendereza abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi nga tusaanyaawo bakadde baffe bye baleseewo, tusooke twerowooze, tupimeepimemu tulabe obuzito obuyinza okutujjira singa tuba tukisaanyeewo ddala ddala oba tusaanye okubwaŋŋanga. Bwe tulaba nga ekintu ekyo si kya bulabe nnyo gye tuli, kisingako ne tukyesonyiwa, ne kibeerawo nga bwe kyabaddewo. Kubanga bwe tuba tekikyonoonye, lwaddaaki kyo kifuna eddoboozi kye liteeka gye tuli era ne tumanya. Okusinga ate nga tukisaanyizzaawo, ne kijja gye tuli wakati mu busungu mu ngeri y'okutubanja n'okututabangula. Kasubire nti ensonga zino muzitegedde bulungi. Naye ng'ekyalisinze obulungi, kakola bintu bino bannange banyonyole. Abantu bwe banyonyole tobaleka mu nzikiza. Abantu banyonyole, obagambe bannange nti ye, nze kitammwe mundaba wano nti ye. Emirembe egyo emiyitirivu gye mukuliddemu n'essanyu eryo egiyitirivu lye mukuliddemu, nagula ejjembe nti ye, ejjembe lyange naligula ebuluuli nti ye, era ejjembe lyange lirya ekintu bwe kiti nti ye, era ejjembe lyange eryo baliyita gundi nti ye, ejjembe lyange eryo litambulira mu nfudu era bwe mulabanga enfudu temukuba nti ye. Kwegamba n'obanyonnyola ebyetaagisa ebisookerwako ne baba nga bagenda kusigaza emirembe egyo gwe gy'oba watandikawo gye bali. Nga tosirise busirisi kubaleka kutawaana kubeera nga tebamanyi kyakkola ng'ovuddewo. Ukitegedde bannange? Yee, abantu banyonyole. Banyonyole nti omuti ogwo temugukwatangako, kale oli ajje agukwateko naye ng'ategedde era nga yabuulirwa. Kale obwo bwe bukulu bw'ebintu bye tusange waka era bwe biba byaliwo ne mubisaanyaawo. Ate munnalowooza kirala kyonna musooke mubizzeewo. Waliwo amatogero ago nga gabeera awo ku lubalaza galembekerwamu amazzi. Bwe gaasaanawo temwazzaawo kisingako ne musooka muzzaawo ebintu ng'ebyo. Waliwo eryato erisogola omwenge lyavaawo oba mwali azika teryadda. Kati nga nalyo lyabafuukira ekyambika nga bbanja. Musooke muzzeewo ebintu ng'ebyo. At least bye mwalabako nga temunnatandika kunonooza bye mutalabangako. Okay? Ya, ebyo byo tusooke tubikole ki? Tusooke tubizzeewo. Kati awo n'oluvannyuma tulabe ate emirembe bwe gitaakomewo gye tuli. Akuume atakuumira mpeera weewaawo.